bw'obanga oli mubalirizi wa bitabo. You can get a contract in Canada. Osobola okufuna omulimu okuva e Canada. The companies there want somebody to audit their books. Nga kampuni eri Canada naye ng'eyagala omuntu abalirira ebitabo byayo. Why don't they use a Canadian auditor? Lwaki tebakozesa mubalirizi wa bitabo owe Canada? Because he's very expensive. Kubanga wa buwanana. Maybe he needs $10,000 a week. Ayinza okubanga buli wiiki yeetaaga omutwalo gwa $. Here, if I get $1,000 a week, this is very good for me, but also good for the company. Wano bwe nfuna $1,000 zinkolera ate nga ne kampuni eba naye ekyagala. Now that we have put the internet in place, kati engeri gye tutaddewo internet buli wamu, emikutu etwala emikutu egituteeka ku mutimbagano ogwa internet, then we can have the new wealth of this new wealth of ICT. Kati awo tusobola okufuna obugagga obupya obw'ebyuma bikalimagezi. So we talked about agriculture, which is mainly for the people in the rural areas. Twogedde ku by'obulimi n'obulunzi naddala ebikwata ku bantu abali mu byalo. But also the people in Kampala Wakiso can do peri-urban agriculture, some of those things I mentioned. Naye n'aba Kampala ne Wakiso abali ku njegoyego y'ekibuga basobola okukola ebintu ebyo twogeddeko. You can do fish farming. Musobola okulunda ebyennyanja. You can have poultry in those areas, Nansana and all those areas. Musobola okulunda enkoko nga mu Nansana n'ebitundu ebirala. Some can even grow horticulture. Abalala musobola okulima vegetables. Enva. Enva endiirwa oba. Then you can even have poultry. N'enkoko. Fish farming. Ebyennyanja. So it's not true that you cannot do some agriculture in the towns. You can. Si kituufu nti bw'obeera mu kibuga tosobola kukoleramu bya bulimi. N'obulunzi. But for the towns, the main thing are factories, services, and ICT. Naye mu bibuga ebintu ebisingira ddala obukulu ge makolero, obuweereza ne ebyuma ebyakalimagezi. Now, once people wake up, abantu bwe bazuukuka, then the question will be, how do we start? Ekyebuzibwa kijja kuba nti tutandika tutya. That's why I reminded everybody that don't worry, there's already quite a bit of money which is to get you out of poverty. Yensonga kingambye abantu temweraliikirira nnyo, waliwo ssente ezisobola okutuyamba okwejja mu bwavu. There's already some funds for that purpose. Already waliwo ssente eziteekeddwawo okukola ekyo. Waliwo omukadde afudde ennaku zino yangamba nti sirabanga gavumenti eweereza abantu ebyobugagga. Nti waliwo omukadde omu afudde ennaku ebiseera ebyo naye nti yagamba talabangayo gavumenti yali ewadde bantu ebyobugagga. Government used to do roads and so on, but never to give money like we are doing. Nti gavumenti yali ekola byanguudo byokka n'ebirala ng'ebyo naye nga tekwatanga ssente n'eziwa omuntu owa bulijjo. Even me, I never saw that government until the NRM time. Ne president takirabangako okutuuka nga NRM ejjize mu buyinza. But here we have got a fund for operational wealth creation. Naye wano NRM bwe yajja mu buyinza tulina ensako ey'okwejja mu bwavu ey'okuteekawo obugagga. The one being run by the UPDF. Eyo eddukanyizibwa ekitongole kyaffe ekya UPDF eky'amagye. The youth fund. Waliwo ensako y'abavubuka. The women fund. Waliwo ensako y'abakyala. A lot of microfinance. Microfinance. Sente z'okutereka n'okwewola. Ne sente ez'okutereka n'okwewola nazo nnyingi. Then this is quite a bit of money.
zino sente zonna bw'ozitunulira sente nnyingi ddala. The total is like 400 billion a year. Bulinga obuwumbi 400 buli mwaka. Now, if the money is not being used well where it is, bwe ziba nga sente ezo tezikozesebwa bulungi wawe ziri, the good thing is that that money is there. Ekisookedde ekirungi nti zo weeziri. And it is there every year. Ate weeziri buli mwaka. So the way we have been using it, if we find it's not correct way, then we can change and put it in another way. Bwe kiba nti engeri gye tubaye tuzikozesaamu si yentuufu, tusobola okukyusa ne tulaba engeri gye tusobola ozikozesaamu ennuŋŋamu. And that's why you can give ideas also. Awo we twetaagira alina ebirowoozo okuba nga babireeta. But in addition, we are going to start 3 new funds. Naye okugatta ku ekyo tugenda kuteekawo ensako za mirundi 3 endala. Number one, the sort of things I've been doing with the Kampala youth, where I come and I give them equipment for the carpentry people, for the metro workers, I give them equipment. I'm now going to roll out this program to other areas. Kati ng'okugezanga program gye mbadde ntambuza wano mu Kampala, bavubuka b'omu Kampala nga ababazi, abookya ebyuma n'abalala. I will roll it out to the other parts of Programu eyo egenda kutambula mu bitundu byonna eby'eggwanga. And there's a fund for that. Era ensako weeri. But then there are these other miscellaneous activities. Waliwo wano ebintu ebirala bye tukola ebirala. Emirimu emirala. Like okwokya enviiri. Nga okola enviiri. Now, for me, I didn't know much about enviiri. Nze ebyokukola enviiri ebyo nali sibimanyi nnyo. Zange, I just have a changu and soap. Kubanga ezange ekyangwe ne sabbuuni bimala. Every morning buli kumakya ayisaamu buyisa kyangwe na sabbuuni. But people told me, you are really uninformed. Abantu bamugamba nti ebintu ebimusibimanyi bulungi. Nti ebintu ebimu tobimanyi bulungi. Nti enviiri zeetaaga omukugu. Nti enviiri zeetaaga omukugu. Then I said, naye omukugu. Nibangamba nti okulaga nti okukola enviiri kw'amaanyi, omuntu asobola okukola enviiri z'abantu 5 bokka olunaku. Nti okulaga nti enviiri zeetaaga obukugu obw'enjawulo, omuntu omu ateekeddwa okukola enviiri z'abantu 5 buli lunaku. Okusukka awo abaakoye ennyo. Bw'asukkako awo aba akooye nga biyinza obutavaayo bulungi. So that means in a village you need a number of them. Kiba kitegeeza nti mu byalo oba mu kyalo weetaaga abakozi b'enviiri abawerako. Because the people are not few. Kubanga abantu bangi. So, like that activity. Kati ng'omulimu ogwo. Banyangola have a word called omwoga. Omwoga meaning the specialization you are in. Abanyankole balina kye bayita omwoga nga kitegeeza ekyo ekintu kye mwenyigiddemu. Like abaweesi, that's omwoga. Kati nga abaweesi nga bo ekyo kye bakola gwe mwoga gwabwe. So we have identified about 16 myoga. Kati tunulidde emirimu egy'enjawulo giri 16. Mu katabo kanje mwegiri. Era mu katabo mwekali byawandiikibwa bulungi, President ke yafulumya. Boda. Ng'ebya boda, aba pichi. Ensawo y'abakyala. Women entrepreneurs. Abakyala waliwo ensako okugeza
abakyala banneekolera jange, yes, abakyala banneekolera jange, carpenters, ababazzi, saloon, bano abanga basa ab'enviiri, bano abakola enviiri, aba taxi, ab'entambula, aba taxi, restaurant, aba bwoteeri, welders, abookya ebyuma, market vendors, abatunda mu butale, youth leaders, abakulembeze b'abavubuka, PWDs, abaliko obulemu, produce dealers, abagula n'okutunda ebirime, mechanics, bamakanika, tailors. abatunzi. Kati oluvannyuma ne twongerako 3 other activities. This was radio media operators. Okwo ne twongerako abakola mu byamawulire. When I was in Masindi, they told me they were also useful people. Bwe nali e Masindi baŋŋamba nti nabo bantu ba mugaso nnyo. Omanyi nze omuntu bw'aba talunda bw'aba talima nze simujjukira mangu. Naye kati bantegera nti naffe weetuli. Oh, very good. Namwe kati bongereko. The media people, abamawulire, then abayimbi n'abakatemba, abayimbi ne bannakatemba, and then finally the fishermen n'abavubi. So these 16 myoga, emirimu gino 16, each one we shall put a circle for it, for the whole district. Buli mulimu wajja kutondebwawo saako yaagwo mu district. And we expect all the people in that activity in that district to join. Era tuba tusuubira abantu bonna abali mu mulimu ogwo ogw'enjawulo ku mirimu egyo 16, buli akola ekintu ekigwa mu kkowa eryo abe ng'ayingira mu saako eyo. And the government will contribute to each circle. Era gavumenti ejja kuteekamu sente mu buli saako eyo. Therefore, lwekwaso sirina bwe ntandika egenda kukoma. N'olwekyo ekyogamba nti nno sirina ntandikwa, sirina capital, ebyo bigenda kuggwawo. Now the other circle the other fund we are going to start is for the leaders who are elected. Ensako endala egenda okuteekebwawo y'ensako y'abakulembeze abalonde. Because these people have been suffering, because when they go for Operation Wealth Creation, they are chased away, that they are leaders. They cannot share in the Operation Wealth Creation. Abantu bano abakulembeze abalonde babadde banyigirizibwa kubanga tebasobola kugenda ate kugabana ku bya Operation Wealth Creation oba bonna bagaggawale nga babaga nti ate mu abakulembeze ate mwe muzze ate mu kimena bino. So we shall create a circle for them. N'olwekyo nabo tugenda kubateerawo ensako yaabwe. So therefore this time we want to really wake up and fight under development. N'olwekyo twagala kati tuzuukuse okulaba nti tulwanyisa obutakozesa busobozi bwaffe bwonna ne tubumalayo. Tulwanyisa obutakozesa busobozi bwaffe bwonna okubumalayo. So under development, which leads to under consumption. N'olwekyo obutamalayo obusobozi bwaffe ate nga kireeta n'obutasobola kufuna byonna bye twetaaga nga bwe twandibifunye. You find there's only one bed sheet. Okusanga nga waliwo essuuka emu in a house of 12 people. Mu maka ag'abantu 12. Yet we should be having at least 44 sukas. So nga ate mu maka ago mwandibaddemu essuuka 44. Because you need the 2 on the bed and the 2 in reserve. Kubanga oba weetaaga essuuka 2 ku buliri ate n'essuuka 2 z'oba oyozezza. We talked about milk consumption. Twayogedde ku We talked in the past. Emabegako twayogera ku ngeri gye tukozesa amata. In 1986
the milk consumption per capita was 18 liters per person per year. Mu 1986 buli muntu buli munnayuganda yali anywa amata lita 18 buli mwaka. Kati today they are drinking 60 liters per person per year. Kati wetwogerera buli munnayuganda anywa lita 6 buli mwaka. This however is not enough. Naye era nakino tekimala. WHO advises us to drink 210 liters per person per annum. Ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna kituwa amagezi okuba nti tunywa liters 2. That is because you need calcium for your teeth and phosphorus. Kubanga oba weetaaga omunnyo oguzimba amagumba. Omunnyo okuzimba amanyo gaffe n'amagumba mu mubiri. And then but now, as you hear, we are getting only not even 1/3 of what is required. Ebintu ebyo omunnyo ogwo nga guva mu mata gano, naye kati olaba nti nekyetufuna nekyetunywa ebiva mu mata tebiweza kimu kya kusatu ku kyetuteekeddwa okuba nga kyetunywa. The under production, which leads to under consumption, really undermines our prosperity. N'olwekyo obutakozesa busobozi bwaffe bwonna okukola bye tulina okukola bireeta obutafuna byonna bye twetaaga ne kiba nga kissa omutido oba kinafuya obugagga bwaffe. Singa omulwanyi munamwe Museveni teyanywa amata mangi kusaawa eno amanyi gandibadde gaweddemu n'okwogala kubanga amanyi bwe gava mu kanwa tosobola kugamba okuvayo bulungi. Nti senga Saabalwanyi yali amata tegawera bulungi nga teyanywa bulungi mata, yandibadde kati ebigambo tebivaayo bulungi nga n'amanyi agamu gamaze okuwangukamu. So please, we have the capacity, let us use it and live a good life. N'olwekyo tulina obusobozi obwo katubukozese tubeere n'obulamu obulungi. Now the other day I didn't answer when I was meeting the men zone zino mu abaana abato temuzimanyi n'abaana abagezaho kubikola tebabimanyi. Buganda yalinamu zone district 3 za colonialism. One of them was called Mengo. Zoni zino zetukozesa abavubuka tebazimanyi bulungi, naye nga Buganda yalina districts 3 nga tetunafuna bwetwaze. Esooka yali eyitibwa Mengo. And Mengo included what the people I met yesterday, which was Greater Mukono, Greater Luweero, Greater Mpigi, but it also included Kampala and Wakiso. Nga Mengo erimu districts ezo zeyasinkanye okwosa jjo nejjo ze districts ezikola Greater Mukono oba Mukono eyawamu nga bwe yali ne Luweero eyawamu ne Mpigi eyawamu, so nga ate ne Wakiso ne Kampala nazo era zaali ku district ey'emu Mengo. But this time people said no. Kampala has developed differently. Let it together with Wakiso, let them be alone. Naye ku luno twagambye nti Kampala enkulaakulana yaayo ne Wakiso byawukanako ku ziri districts endala, n'olwekyo bino tubirabe babere bokka. So yesterday when I was the other day when I was meeting the Mengo group people, they raised the issue of fishing. Ku luli bwe nali nsinkana abakulembeze aba Greater Mukono, Greater Luweero ne Greater Mpigi bajjayo ensonga y'obuvubi. The army intervened in the lake on my orders. Nti yalagira abajaasi ogenda ku nyanja zino. Because
the criminals had killed the fishing industry. Kubanga abazzi b'emisango baali boonoonye obuvubi. Obugagga bwa Uganda obw'obuvubi. Obugagga bwa Uganda obw'obuvubi. And when they have intervened, the fisheries have come back. Naye bwe baayingirawo abavubi ne bakomawo n'ebyobuvubi ne bitereera. The factories which have closed have now opened. Amakolero agaali gaggaddwawo oba agaali gaggaddewo kati gagguddewo. However, some of our youth were already being used by the criminals to do the bad fishing. Naye abavubuka abaffe abamu baali bakozesebwa bali abazzi b'emisango nga beenyigira mu nvuba embi. But now when we stop them, they have nothing to do. Kakati bwe twabalemesa tebalina kyakukola. So I want to promise you that after my up-country tour, I will come and meet some of you, the youth, who are doing this illegal fishing. N'olwekyo bwe naamaliriza okutalaaga kw'endiko nja kujja mbasinkane abavubuka abo abaali beenyigira mu nvuba embi. And I will advise you what to do. Era nja kubambawo amagezi ku ki ekyokukola. Now the other one is land evictions. Somebody raised the issue of land evictions. Ekirala bayogedde ku nsonga ey'okugoba abantu ku mataka. I told you long ago, we told you that the NRM resisted the landlords who wanted to get power to evict people. Nabagamba dda nti NRM yalemesa abo bannannyini mataka abaali bagoba abantu. Abaali baagala okukiteeka mu mateeka. Nti nannyini asobola kugoba ow'ekibanja. Abaali baagala nti mateeka tuteekemu nti nannyini ttaka asobola okugoba ow'ekibanja. Therefore, the one from Gomba who asked me yesterday, who said abamataka bamusalako ekibanja ekye ne bamuweereza akatono akasigadde. They are doing that illegally. They have no power to do that. N'olwekyo omukulembeze yavudde Gomba eyagambye nti no bannannyini mataka bajja ne basalako ettaka ne bamuwaako akatundu bo ne batwala ekitundu ebintu ebyo bakikola mu bukyamu tekiri mu mateeka. So you should resist that and bring out the facts. We can cancel those titles. N'olwekyo ebintu ebyo mu bitubuulire mu bijjeeyo mujjeeyo n'engeri gye bakikozeemu ennambulukufu nga bwe bakikoze tusobola okusazaamu ebyapa ebyo. The best thing would be to okwegula. For me, I didn't want to take sides with the landlords against the Bibanja people or the Bibanja people against the landlords completely. That's why we had a win-win way. Ekisingako obulungi kwandibadde kwegula nti saayagala kubeera ku sayidi oba y'abataka bannannyini ttaka oba abasenze ab'ebibanja naye nga twagala tuteekewo enkola nti buli omu avaawo nga musanyufu. Naye the best thing is for the landlords not to, because you the landlord, you made a mistake to have land which is occupied by people. Gwe nannyini ttaka gwali musango gwo okugula oba okubeera n'ettaka nga olwedde liriko abantu. Kubanga bw'oba olunda abantu tebalundika. Bw'oba oyagala kulunda, olunda nte, olunda nkoko, olunda mbuzi, naye okulunda abantu tugwe mulimu gwo nti nagula ettaka okulya abantu. Why buy it then? Why don't you say that land has got encumbrance? I don't want to be involved with fighting with the people. Kubanga gwe nannyini ttaka yagula ettaka eryo lwaki ogula ettaka ng'osanze liriko abantu abaliriko ng'ate abantu togenda kubalunda bulunzi. Bakugambye nti ettaka liriko abantu ate gwe n'ogenda mu maaso n'oligula. And then you think you do by evicting these people. Nolowooza nti ojja genda kumala gabagoba. Those people you are evicting are our fighters. Abantu abo boogoba balwanyi baffe. They are the ones who worked with us to bring back peace to Uganda. Be balwana naffe okomyawo eddembe mu Uganda.
and they agree to be evicted because of ignorance. Otherwise, they should not. Era bakkiriza oluusi beesanga nga bagobeddwa lwakuba tebamanyi naye nga tebateekeddwa kugobebwa. So I would want to encourage the people that there is no law which can cause you to be evicted. N'olwekyo njagala okutegeeza ab'ebibanja nti teri tteeka liragira muntu yenna kukugoba. And there is no law which allows nannyini ttaka okutemerako. Ate era tewali tteeka likkiriza nannyini ttaka nti akutemereko naye atwale ekisigadde. And if we get that, we can cancel these land titles. Era ekyo bwe tunaakimanya tujja kusazaamu ebyapa ebyo. And even prosecute. Ate era tubatwale ne mu mbuzi ekogga. But they just use your lack of knowledge. Naye bakozesa obutamanya obuli mu bantu baffe. But it is also the fault of the RDCs. Why do they allow something like that to happen? Naye ate era ogwo nagwo musango gw'aba RDC. Ba RDC baffe bakkiriza batya ebintu ebyo okugenda mu maaso. So if there is anything like that, there is this young lady Nakarema. Bw'eba eriyo ebikolebwa bwe bityo waliwo muwala waffe Nakalema. You can ring her number and you inform her. She will come and find out. Mumukubire essimu ajje alondole ebintu ebyo amanyire ddala ekituufu. The best way is for the landlord to be patient. Ekisingako obulungi ye nannyini ttaka okugumiikiriza. Until we get money. Okutuusa nga tufunye ssente. Of course, now we have money, but it has got other things it's doing, like the roads and so on. Nakati ssente we ziri naye lwakuba waliwo ebyokukola bingi. But if we get more money in future, naye mu maaso gye bujja bwe tufuna ssente ezisingako awo, we would like to help the tenant people to okwegula. Twagala tuyambe ab'ebibanja okwegula. So that the landlord gets money and goes and does something else. Ono nannyini ttaka afune ssente ezo agenda akola ebirala. And the tenants get obwannannyini. Ne ow'ekibanja afune obwannannyini. This is the win-win way. Eyo yenkola ffenna buli omu waavirawo nga musanyufu. But some of these people don't listen. They think we are stupid. They think they can unilaterally impose a solution on our supporters. Abantu bano abamu tebawuliriza bintu ebyo, balowooza nti bo bajja kutuuka eyo beesalirewo nga bwe baagala ate nga banyigiriza abantu baffe. So if we get information, we shall defend the tenants. N'olwekyo bwe tunaafuna ebintu ebyo ebikyamu ebikoleddwa tujja kulwanirira ab'ebibanja. Thank you very much. I can answer 6 questions and then we go to rest. Thank you, Excellency, for that elaborate presentation. So you mentioned your media house and 1 question per person. Can we, the journalists who are interested, please come here. Let's have 6 people. And we stay on the subject matter of the discussion, please. Don't ask outside this. I'm called Risdale Kasasra. I work with Daily Monitor. Your Excellency, you talked about the issue of crime in Kampala and the surrounding districts. The issue of crime. You talked about installation of cameras, but we still see people being killed, especially the mobile money agents. Your Excellency, what's the problem and who are these people who are killing mobile money agents? Do you have any information? They have been arrested. They have been arrested. Like the ones who killed the mobile money people of Zana. I think all of them have been arrested. They've been arrested. I would ask the IGP to make a detailed statement. But like the one of Zana, I know all of them have been arrested. The ones who killed the 2 women at Zana. But I would want the Inspector General to issue a statement on all the others.
Your Excellency, my name is Walter Mwesije from NTV. You spoke about agriculture being key, and you said coffee is one of those crops that can be grown by people on a small scale. But currently there is a coffee bill that is being discussed which may impose restrictions to coffee farmers. But also you had a campaign on, swamp reclamation, but we know that there is somebody who's taking up Luigi Swamp to actually put up a project. So we are not sure if that will also not hinder. But also how much money is for these 3 funds that you said are going to be created for the 16 fields that people can get money and, do their job. Thank you. Okay, I've been given one. Okay. Thank you very much, Your Excellency. My name is Vincent Chisiriko from Radio 1, Ndakabozi. Mine is about the continued contradiction that is seen in the public domain regarding officials managing state affairs. Recently we saw a number of contradictions between the minister that's in UTL. We've seen comments from finance about BOU and other institutions. Your Excellency, and we've not always got out an open statement to harmonize the position of government, which expresses some kind of maybe disorganization here and there. Is there a failure, as it's put up by the public, in the coordination of state affairs, or this is a general weakness you also acknowledge? Thank you. Thank you, Mr. Thank you, Excellency. My name is Joseph Sabiti. I work with NBS Television. I have followed a number of your tours, moved with you across the country, and you appear to put so much emphasis on the question of ICT and its development and its central role in developing the country. That has come with the other side, that a lot of people are looking at you to address. For example, the last couple of days we have seen a number of people getting into trouble with the law for an offense they call annoying the person of the president. And it's raising a lot of questions. A lot of people are asking, is Saba Lwanyi losing the thick skin? How can government handle the downside of the internet without confrontations with a number of these young people who are active on it? Thank you. Neyanza wekitiibwa President, amanya gange nze Walugembe Moses, nkola ne Bukedde Radio ne Bukedde TV. Wekitiibwa omaze akaseera ng'osomesa abantu ebikwata ku kulima n'okulunda. Naddala obubaka buno nga bugenda nnyo eri abantu b'omu byalo okulaba nga bejja mu bwavu. Waliwo ekizibu kye tuzudde naddala mu bitundu eby'ebyalo ffe ng'ababeerayo nti gye tukomye okugezaako okulunda n'okulima ate gye tukomye okudda mu bwavu. Nti tugezezzaako enkoko nga bw'obadde ogamba, ente n'embizzi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Naye twesanze nga obubbi obw'ebisolo bungi nnyo mu byalo, nti bw'ofunawo akasente n'oteekamu akasente k'obeeko ky'olunda oba nte oba ogenda okwekanga ku makya nga baagitutte dda. Abantu ne batandika okulowooza nti oba amaanyi ogatadde mu kibuga gokka okulwanyisa ababbi ababba mu kibuga, kuba mu byalo abantu tebakyasobola kulunda, tebakyasobola kulima olw'obubbi, nti ne waba ng'omubbi bamukutte olumutuusaayo oba bamututte ku poliisi oba luddawa, dakiika budakiika aba yavuddeyo. Abantu ne beekanga nga baweddemu amaanyi ag'okulima n'okulunda, ate bagenda okuwulira pulezidenti ng'abakubiriza okulima n'okulunda, ne beeyongera okudda mu bwavu. Beebuuza nti Oweekitiibwa Pulezidenti, baaba ebyalo olemereddwa okubataasa ku babbi b'ebisolo n'ebirime byabwe. Neyanza so. Awekitiibwa neyanza, nze Robert Neswe Kayongo okola ne BBS Telefina. Awekitiibwa gyevuddeko Parliament yayise etteeka ku basuuku bapangisa ne ba landlords. So abantu bo mu kibuga Kampala bandagadde okumanya wotuuse okuteeka omukono okuteeka eryo. Okay. Thank you. Now, one question was swamp. Somebody, I'm saying, get out of the swamps, reclaim them, but somebody has invaded the Rubiji swamp.
he shouldn't be allowed. What is he doing there? Do you have any information with this one? Your Excellency, somebody who claims to have gotten a license from NEMA in 2010 is the one who came and in order to do poultry there at a very large scale, is the one who first of last week quite a big part of the Luichi, but the NEMA were giving an explanation that the part they had given him was not where he fenced. He went beyond and fenced where he's not supposed. And when it was brought to cabinet, I came and checked. Then I found that a land title had been created, Your Excellency. The technical people gave it to me yesterday, and I think, Your Excellency, as cabinet directed, we are going to cancel out that land title. Very good. We are not going to allow new people going to the swamps. There was a mistake in the past, but we are not going to allow it to continue. Now, money for the Myoga, I think the initial figure I put there is like 86 billion. 86 billion for that one. And then for the other ones, 130 billion. And then another one for the leaders. So it's quite a little bit of money. Failure of coordination. No, there's no failure of coordination. Only that people sometimes make a fool of themselves. But in the end, there is some authority in the country which will sort out. But people tend to make a fool of themselves. There's no need for you to go in the papers and talk about something when there is no centralized agreement. Only talk in the public what is agreed, never talk about your opinion or what. But in the end, there is an authority in the country which will decide. Now, annoying the president, I don't mind being annoyed. I think those are, that was a colonial law which I used to hear about. But I think the issue is not annoying the president. It's those policemen who talk about small things. The bigger issue is, why do you tell lies? Why do you incite? It is incitement, it is distortion, but annoying. I can be annoyed. I have no problem with being annoyed. So we shall talk with those police to concentrate on the substance, which is like telling lies. Or I think the proper... Hatred. Oxygochai. Incitement and sedition, I think. It's more like that's the. But being annoyed, president can be annoyed. Really, that's not a big issue. If he's annoyed only, that's not a problem for me. Theft in the village, that's a very serious issue. It is the weakness of the police, because those thieves can be traced, especially using dogs. You can trace them.
now using dogs. But later on, of course, with the cameras spreading on the main highways, it will still be easier to trace them. And with the introduction of the identification of the cars and pikipikis, because you see the thief is in a dilemma. If he walks on foot without using a vehicle, he can't go very far in the night. You cannot cover 20 kilometers with hen, with what? In the night. So that means that they are either using vehicles, which will be easy to trace either with the cameras or with the other electronic identification, the one we are going to put on all the vehicles. Or if he's local, he's stealing from here to 1 mile away, then the dogs can trace him. So it's a question of just vigilance. There's a solution for that problem. They even tried to steal my cows in Kisozi, but I always get them. Like the Bukomansimbi people, they came there and said, naye Museveni alinente nyingi katubbe koza Christmas. So they stole some cows, but I traced them and got them. The tenants' bill, I have not known what the controversy is about. I think the controversy is, I heard people saying that rent should not be paid in foreign currency. I think that was one of the issues. But some people are saying, but the people who are renting houses are foreigners. Why don't they pay in dollars? We shall study it. We shall study it and see what is right. So thank you very much. Thank you. Okay, people. This weekend on UBC. June 25th, 1994, Mr. Emmanuel got married on that particular day to a beautiful girl. They celebrated so well. Everything went on so well. And they had their reception. After the reception, they went for what is called the after party. And during the after party, something also came up
during the after party. They enjoyed past midnight. They had to tell the bride and groom to please, can you move? No sooner had they left than a Richard Comakech, attached to then the anti-smuggling unit from the Uganda Revenue Authority, he was a military guy, showed up at the reception and started spraying bullets all over the place. And on that day, 14 people died instantly that very evening, and 4 were taken with injuries. And among those who died included people who took up the seats of the couple. They died instantly. And waliwo ekibuuzo ekibuuziddwa nti abantu abaziba emisango ababba ebintu by'abannayuganda ebyobulimi oba ebyobulunzi nti ate oluusi bwe bakwatibwa otuuka ku poliisi ne bateebwa oba mu kkooti. Pulezidenti agambye nti ekisooka ekyokubazuula abakoze ensobi ekyo kyangu era kijja kukolebwako. Ekyokulabirako kyawadde ekyembwa naye endanga piki n'endanga motoka ezigenda okuteekebwawo zigenda kuyamba okusobola okukwata abantu abo n'embwa za poliisi. Naye ekizibu ekisinga obunene kwe kukwata abantu bano ate ne babata kooti n'ebata ne beeyimirirwa ne bavaayo. Kiba kitegeeza nti awo bakonya ebyenfuna by'eggwanga kuba baba babbye ebintu by'abantu nga balemesa eggwanga okugenda maaso. N'olwekyo ekitongole ekiramuzi kirina okulaba nti abantu abo tebeeyimirirwa. Bw'abanga akwatiddwa avunaanibwe ate n'abalala babe nga balabirako nti olukukwata tomala gabba bintu bya muntu ate n'otuuka ne bakuta. We may have to amend that law and stop it, or even have a referendum on it. Bwe kiba kyetaagisa tujja kuleeta ennongoosereza mu tteeka eryo oba si ekyo tukikubeko akalulu ak'ekikungo. No bail for thieves. Nga tewali kweyimirira babbi. Thank you. So you start the campaign, you rumormongers. The license of Emwanyi, there is no license. I heard this Katikiro was telling lies about that. But I sent a message to somebody that he should stop that nonsense. Tewaliwo license ku balimi b'emmwanyi era President yawulidde nti Katikiro wa Buganda yabadde ayogera ku kintu ekyo naye abadde alimba nti Katikiro wa Buganda yabadde alimba nti no waliwo license ey'abalimi b'emmwanyi naye yaweereza obubaka nti ekintu ekyo tekiriiyo. Alekerawo. There is no licensing. What's happening is registering. Registering is not licensing. Tewaliwo license ya mmwanyi wabula ekiriwo kuwandiisa bantu abo abeenyigidde mu kulima emmwanyi. And the reason for registering is because of the exporting. Era ensonga lwaki bawandiisibwa lwakuba nti emmwanyi ezo tutunuulira engeri gye zigenda okutundibwa ebweru wa Uganda. Sife bali abagula emmwanyi ezo baagala bamanye. There is what they call traceability. Bagoberere bwe baba batunuulira omutindo baba bagoberera okuviira ddala emmwanyi eno gyerimiddwa okutuuka lwetuuse mu katale. Because otherwise if you are not you don't show traceability, they would not buy your coffee. Kubanga senga tolaze wa gye zivudde mu nnimiro mwe zivudde tebajja kugula mmwanyi ezo. So it's not licensing, which means that I can be denied the license. No, it is that I am recorded as one of the
coffee growers. N'olwekyo si kyagamba nti no okulima emmwanyi weetaaga layisinsi nti oba togirina tojja kulima mmwanyi, naye kulaba nti tulina record oba tumanyi ani alima emmwanyi mu Uganda nga bwe kyetaagisibwa gye tugenda ozitunda oba gye tuzitunda. And this registering is, I am registered as a farmer, as a cattle farmer. I am registered. Nti ate na kuno okwewandiisa ku bye tulima oba bye tulunda si kipya, kuba okugeza President w'eggwanga yawandiisibwa ng'omu ku balunzi b'ente. The Ankole Breeder Association, I'm registered. We have a chairman, we have what? Nti era memba w'ekibiina kya Ankole eky'abalunzi. Ankole Breeders Association. Ankole Cattle. Ankole Cattle Breeders Association era balina ne ssentebe ne n'abawandiisi. Abalunda ente ensagala. Ensagala is the tradition, the Ankole. Enansi. No, but the Ankole one. Ente enyankole bwe baziyita. Baziyita ensagala Abaganda. Ente ensagala zina abazirunda balina ekibiina kyabwe era president member waakyo. So if we say the fisheries association, they have an association, they are registered. Bwe tugamba nti no ekibiina ky'abavubi era buli member aba awandiikiddwa ng'amanyiddwa. And of course, part of the registration is to try and help the quality of the coffee. Emu ku nsonga lwaki beewandiisa kulaba nga tuyamba abalimi abo okuyimusa omutindo gw'emmwanyi gwe bafulumya. So if anybody who was attacking it was definitely wrong. N'olwekyo eyabadde akiwakanya ekyo yabadde mukyamu ddala. Thank you. Mwebalire ddala.